Mohamed Kachika una abalaga nti bannange tulimenga bwe tulunda. Ente zino zonna ze mulaba n'endala eziri eri nazigulanga nnyana n'enzigula Mwankole n'enzireeta wano nga mmaze okusimba ebisagazi. Bannange mbakuutira tulimenga bwe tulunda. Okulima kwokka kwokka bannange tekujja kutujuna. Abo abasobola bonna tulimenga bwe tulunda. Bwe tunuulira olabe essanyu eriri wano. Lino si ly'essanyu omuntu lyaliwulidde ng'ayagala. Olunaku lw'eggulo alabye ng'abantu bafunye ebikonde abakungu. Naye nze tekinneewuunyisa kubanga abakungu abo naddala abo abalwanirira ekintu ekimu bw'omubuuza nti njagala ontwalo ndaga omusiri gwo ogw'emmwanyi tagukulaga. Nze Mohamed Kachika nkulaga omusiri gw'emmwanyi nga mulamba. Naye nesikoma ku ekyo olw'okulumirirwa ennyo abantu baffe naddala abavubuka ne mbalaga ekituufu. Ekituufu mbagamba nti bw'oba olina ekaazi 10, ekaazi 7 zisimbeko emmwanyi, ekaazi 3 oba 4 zisimbeko ekisagazi olunde. Laba essanyu eriri mu kulunda. Emmere gye neerimira maize brand wuuyo kasooli nze mwerimira. Ebisagazi mbirina bingi n'okutunda n'entunda. Bannange lwaki awo tobeere na ssanyu? Kiki ekiba kikubulako? Ani gw'ogenda okkaabirira? Ne banaleeta amateeka ag'enkanawa kati Kachika gamukwatiriddewa. Bannange tulimenga bwe tulunda. Tulimenga bwe tulunda. Ente nga bw'oziraba zino esente ziringa eziri mu nsawo oba esente zibanga ezikuli mu banka. Esente ez'ente, esente ez'ebisolo, mbuzi mulime mulunde embuzi, ente, embizi, enkoko, buli kyonna kyonna ky'owulira ky'osobola. Tusobole okwekulaakulanya. Bannange ebyogamba obugambi nti nze nina bizimbe, nze nina gundi, tubirabye. Obuzibu obutambula nabyo. Zibaneeka neekwatira enkoni yange.